Nkwanirizako gwe munnange akyagyekuumiddeko ensi Buganda anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe Kabanda Musoke ow'Endabalanga Bukoba Kyaggwe akaala amatendo. Nze nkubuuzaako nateera olunaku olwaleero kansuubire nti munnange oli bulungi. Munnange olunaku olwaleero nga nkutuusaako amannya n'ebyegategeeza oba n'ensibuko yaago. Omanye erinnya lyo kye litegeeza. Otuuma omwana amannya naye omanyi erinnya ly'omutuuma kye litegeeza. Omanyi ensibuko yaalyo. Teweetawaanya tuulakalira munnange mbikutuuseeko era ng'olunaku olwaleero ntandise n'erinnya Vubya oba Navubya. Omulenzi yabeera Vubya ate omuwala atuumibwa Navubya. Bano nno munnange baba beddira lugave. Ekigambibwa nti amannya gano gaatandikira ku Ssekabaka Muteesa ow'olubereberye. Nti lumu Ssekabaka Muteesa ow'olubereberye bwe yali asomoka akagga neerabidde eŋŋoma akaayawulanga bbanda ku Kyambogo nti ebirenge by'embogo ze ne bikuba ku mazzi. Bwe yabiraba nga bitobye kwe kugamba nti nvubizza birenge. Abantu akagga ne bakatuuma Vubya birenge era lino libaasalako ne balituuma abantu Vubya ne Navubya. Abange ebyo nno osiibisuseekaawo wabula munzikirize nzire Ennabalanga Bukoba Kyaggwe tuddiŋŋana ate mu kitundu ekirala ng'ate munnange nkuwa ebirala. Ayi Katonda kuuma Namulondo.